us. Vampires this morning. Never make a message, not a campaign. Tell you what where is a message. Ya, Kola. If you catch Kola, I'm not a child. I'm not a campaign. I'm a janja. Now, that to is serious. In Moroka, to one where is a message this morning. Now, we have a message to put a state in Muzaga, a message in Muzaga, which I'm waiting to be. To our message, to our message. Sinzira ku buti nalo kufananye njagala okwebaza mwana wange Shamimu bwe nafuna amawulire g'omanya wala bwe nasanyuka kintu ekyo nange kyekibadde kibadde nkubanja weebale kubeera mwana mulungi weebale kusalawo nga bwewasazeewo eniwaffe Uganda ekitawanya abantu masimu masimu gawudde abantu mu bufumbo singa bwe ndi waddaawa emisango gy'ensinga okusala ekkumi omwenda kuba gulimu essimu n'obwa ekkumi oluusi ogenda okumaliriza okumaliriza ng'era gulimu olusimu simu bakazi mwani abaluga okulemera ku ssimu z'abasajja muzaagazaaki aye temuli siriyasi balagaana nabalaga tuzaffe ani munaali mukamayi wa munne ku ffenna mugende mwewase katuba mu kisobola ne mubeera ku masimu g'abasajja Saja akomyewo n'essimu ye n'agibbaawe pa asibyetawula agenze mu kinaabiro n'oweta olugongo onyiganyiga agenda okuvaayo gyennyinde ngenkata nayo ngakinvaako zomesa zona bagambye musimanye omusulidde mwetemujja nakusobola ateze mbabuulira wallahi guno obwana obutuweereza meseji bwatanye tasindika meseji naawe n'owulira ng'olutiko lukumese ngomugambo mami nunga ndagi ampeleza meseji hino mkiliza rani wa sobe kumeseji za mwe aita nikuwa kama kumeseji za rani salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh